Umutia atugagga wazi omugagga obulungi era tugabire n'obuyito waze. Mulundi ogwayita tetwasobola kubeera fenna naye nkakasa nti Darusu yaliwo era tusaba Allah subhanahu wataala aleme kuba mampeera buli yenna eyali mu Darusu eyo. Oluusi twesanga nga waliwo obuvunaanyizibwa obw'abaganda baffe nga bali wala naye nga nabo tuteekeddwa okubeera nga tutuuka gye bali. Mulundi ogwo twali masindi ne tutasobola kubeera nammwe, naye olwaleero Allah atusobozesezza, walillahi alhamdu, ne tubeera nammwe. Tusaba Allah subhanahu wataala fenna atugabire al ikhlasu, atugabire kukola ku lulwe, n'edduruusu zino zibeeramu nga tunoonyamu Allah kutusiima na kutuwa mpeera na kweyigiriza na kwejjukiza obaolyawo ebyo ebinaatugasa ku nsi yaffe ne ku nkomerero yaffe. Tusaba Allah subhanahu wataala atuteebesa ebituufu era atuyambeko okubeera nga twegasa nabyo. Naam. أقول مستعينا بالله وكجانجابا كامو بسلام وكجانجابا نوكجانجابا كامبوشي okujjanjaba n'okwejjanjaba kya mu buki kya mu busiraamu. Era ndowooza ehadithi gye mwasoma omulundi omula oguwedde era omuwali mu ndowooza gy'abadde agezaako okugyamu emigaso egigirimu. Hadithi eyo ndowooza egamba nti omubaka sallallahu alaihi wasallam yombaka yagamba sallallahu alaihi wasallam nti tadawau ibadallah, tadawau ibadallah, abaddu ba Allah mwejjanjabe, abaddu ba Allah mukole mutya mwejjanjabe. Fa inna allaha ma anzala min da'in, Allah subhanahu wa ta'ala tayassa burwadde mu nsi illa wa anzala ma'ahu shifa au dawa. Allah tewaliwo burwadde bwe yassa mu nsi okujjako nga buliko obuki, nga yabusizaako obujjanjabi. Tewaliwo burwadde buli mu nsi oba Allah bwassa mu nsi okujjako nga bulibeerako obuki, buli bulwadde bujjirako obujjanjabi bwabwo. Buli bulwadde hatta ne siriimu yajjirako obujjanjabi bwe, hatta ne kansa aliko obuki
ne kansa aliko obujjanjabi bulwadde ki obulala. Teriyo bulwadde okujjako nga olunaku Allah lwe yabussa mu nsi n'obujjanjabi bwabwe yakola atya? Yabussizaako. ما أنزل الله من داء إلا وأنزل معه شفاء أو دواء الله تيسب ورد بنا منسي وكجاكو غيابو سيزاكو وبوشي وبوجان جابي اتسبو تشابو علمه من علمه انزجان جابا يوم ورد بنا ababa bajimanyi Allah bawafase nawo okumanya kwayo bajikola batya bajimanya okukeerewa kw'okuzuula obujjanjabi bw'obulwadde tekitegeeza butabaawo buki bujjanjabi obwo siriimu Allah yamussa mu nsi okumanya obujjanjabi bw'obujjanjabi bwe nekukola kutya nekutwala ebbanga ngomuntu wama utitu min ilmin illa qalila omuntu Allah go yawo kumanya okwo mungu bo okutono nga kyano obujjanja byobwo kyamutwalire ebbanga nga bwatusenkenya bwatabase bwatuyisa mu mpisa jako zaja yaituyisiza nebo waita akaseera abantu bagenda bageze bagenda ba mpaka ne bafuna obuki nebafuna obujjanjabi paka olwaliro wetuli wayiro abasirimu batambula nga abatalina sirimu naye nga baba bamulina ntegerekese bajja kutuuka ekiseera gyebanagendeera eyo mukunoonyereza bafunira ddala obujjanjabi obumukola butya obumuwonya ne kansa naye bwatyo bwakola atya bwafaanagana tubadde wano mu kovidi naye era naye yamalira nebafunirwako ki nafunirwako enzijanjaba alimahu man alimahu Allah bwaba wadde taufiq amuwa okumanya namanya obujjanjabi bwobulwadde bwonna naye ate wajahilahu man jahilahu n'abatamumanyi nabo baba tebakola batya kale gwatali mu nsiike ya bujjanjabi tobimanyi era ombaka yagamba sallallahu alaihi wasallam nti fa in asaba adda'u addawa singa obulwadde butuukagana naki eddagala lituukagana n'obulwadde shufiya biidhinillah omuntu awona naye era awona ku lwa buyinza bwani kwegamba statement yesembayo etegeeza nti addawa'u la yanfa'u bidhatihi eddagala siri erikola litya siri erikuwonya omuntu kulwalyo wabula Allah subhanahu wataala bwabanga omuntu yamutebesa okubeera nti ajja kuwona bwakozesa eddagala n'ekiseera kya Allah okumuwonya nekituuka ng'ali bwaba abanaawona ku lw'obuyinza bwa Allah akola atya awona kale nno obulwadde kitundu ku muntu n'obujjanjabi bwabwo nabwo kitundu ku muntu Allah subhanahu wataala yabussa waliwo abantu abalina okumanya Allah bawaffaka ku bikwatagana n'endwadde ez'enjawulo newabeerawo n'abatakola batya n'abatamanyi eddagala bwe lituukagana n'obulwadde omuntu awona ku lw'obuyinza bwani kubuyinza bwa Allah subhanahu wataala obuvune kimu ku bulwadde kumenyeka kimu ku buki kimu ku bulwadde bagamba nti gona the days ebiseera byakola bitya ebiseera byagenda dda omuntu okubeera nga amenyese ne bamugwako bugukiyifuyifu mbwe yunga yunga era nze tekirimu ebyo byekubiriza bantu kirizanga kirizanga buli kintu kiina engeri gyekikola kitya gyekitambulamu n'embeera ey'obujjanjabi buli kiseera egenda advansinga egenda bakuyita ku advansinga tugamba otya mu luganda
egenda ekulaakulana neeva ku wobadde ogimanyidde neegenda ku mbeera ki ku mbeera endala embeera yaggwawo eyo ey'okubeera nti owuliddemu obulwadde okwokyerera ku mubiri oga nti gulabika musujja n'otandika kumbeera bumizima ki bakerenda allahumma okujjako ng'olina obuyinike naye bwe kitaba ekyo genda mu ddwaliro ddala gye bakola batya gye bajjanjabira obujjanjabi olwaliro butuli kumpi obujjanjabi butuli kumpi nasalullah alafu walafiya tiwaliye waffe neewuunya oluva ewaka bwe nti ng'otandika bulwaliro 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 ate nga bulina facilities ezeetaagisa kati simanyi mwoba ewammwe bifaanagana bitya naye bwe bityo bwe bikola bitya buli wamu we bifaanagana oluusi omuntu ateekamu kingi naye nga yanditaddemu kiki yanditaddemu kitono omuntu n'awangala n'obulumi naye nga bwandibadde bukola butya bwatendingibwako mu bwangu ne bukola butya omulembe gwe tuliko gwakubeera nti omuntu alwadde ne bamukebera omusujja ne basuula nti guno omusaayi omusujja ogumuluma gwa tayifoyidi oba gwaki oba gwa maleriya oba gwaki oba gwa burusera oba nedda alinamu kirala bino bintu byaffe byabasiraamu bino byaffe byabaki yani okumira gwomira owulira musujja naye tomanyina kika kya musujja gwokola otya gujanjaba terukkiriza kubeera eyo mabega yusufu obusiraamu si bwetuto butusomesa nedda bweba bujjanjabi nga bwebuto bufaanagana genda eri abantu abamenya obujjanjabi bakole batya balabe bakujjanjaba batya onalinayomabegaawo nga yetayagala nagenda kumujjanjaba allah ajja kumponya ayagamba tibibeera bwebityo ndegerekese bulungi kadhalika n'omuntu amenyesa olwaleero omuntu amenyesa olwaleero waliwo abantu nga baspecializinga mu bikwatagana namagumba kumanya magumba banange abantu batekinga risiki amagumba ne gononeka mu bintu ebyokusanga mu kiseera ng'ate ezo tezikyali nki tezikyali nsonga omuntu bamutwala ne bamukuba ekifaananyi ne bamanya egumba lyonoonese litya manyi nti mulina endowooza enfu kubanga bangi twogeraganya nabo bamutute mu ddwaliro bamukozeeko nga batekedde omukolako bwakoma weewaka senga najja baaba najja gweraga ti mukisaleko mukisaleko tumutwale babuyundi ebyo mmanyi nti bwebiri naye nsinza kubeera nti byekubiriza abantu otekinga risiki ey'obutamanyi bino bwe binaaba tebituuse ku gwe bijja kutuuka ku mwana wo bwe binaaba tebituuse ku mwana wo bijja kutuuka ku wooluganda lwo ye ebigambo ebikwatagana n'amagumba n'omubiri gw'omuntu okumenye katwala tugende eyo endowooza nkadde kyali kirungi nnyo mu biseera ng'abantu tebalina bumanyirivu obwo nze we nnali nga mu myaka gy'ekyena nga akyali mulenzi muto nga waliwo abo babali baawo nga twala tugende nange nze nnyini nayitako mu mbeera eyo nze mu siniya wano nali nsoma ku biraali awe bwayise mu mwaka gwa kyenda nemmenyeko okugulu ewabakuli wennyini awo ne bantwala emulago baba tebannankolako ne banzibayo mwanyiraze nanzibayo nantwalira ne bantwalira maama mu kyalo maama nga muyunzi nanyunga nekyantwalire eyo taamu neefa nti byenyogerako mbikola ntya mbimanyi maama yanyungira emyezi gye ngeeki ng'esatu okugulu nga kwakutukidde ddala era kwe kuva kwange mu kibuga muno aga nti bwe nawona aga nti onaave mu kibuga kwe kuntwala e Bugembe bintu byakumenyeka byenyogerako
ntegerekese so mwebinawo tebituuse kugwe wenjogera wano waliwo mwana mutabani waffe nobade ndiawo yageze kusamba mupira yaliawo masaka chironi adageze kusamba mupira ndageze kuvayo ngaku tusukugwe era aliyeyo bino ebyokumenyeka byaki bya bulijjo naye baganda bange mukkirize era olwaliro ali ku semiti bamuwadde sabiiti mukaaga balabe oba amagumba gazze mu layini basobole okukola kutya basobole okukijjako yeye njogera nti wuno wa gaali mupya ono yakutuka emirundi emeka yakutuka emirundi ebiri okugulu papa emirundi ebiri wuno mwana wa taata alya ugambye ebyokumenyeka muganda wange tobiraba nti byawa naye bino bino mbwowenga biyayunga ebyenga biwenga bi hadhihi jahiliya bwabe owange nze nyabanzala wanga bikwoyogerako namatovu eyo ngamba nti mugwe mulimu gwe bakola mu lubiri ani aguba wa ebyo baganda bange mwejje mu jahiliya mwejje mubutakola ki mwejje mubutamanya wabula ate ekyo tekijjaawo kubeera nti waliyo abantu nga bamanyi okukola kutya nga bamanyi okuyunga waliyo abantu nga bamanyi okukola kutya okuyunga ekyo nakyo tekikola kutya naye tekyeyawulidde ng'ono wangabi simanyi oli wamamba simanyi oli twala kugende waliyo abantu ddala nga bamanyi okukola kutya nga bamanyi ebikwatagana n'okuyunga naye omuntu teyandigenze mu mbeera ezo okugjako ng'abeera ye musindiseeyo Don't take a risk for nothing. Banga miti na tina boga ukabu zimu basa rom sera rota na banga. Na ya amari zia mtu amuremi yenga tabu katigenda. Abatu watamu ne baba menya abatu watamu ne baba biji. Fasa alubihi khabira. Mubuzi abatu. Mkendeko banage. Zemutamani wafe. Mamuita chitamani chafe yetigeyo. Faisal onaku we yafuna accident tumutwale mulagao nengenda mu bagumba awo ndoza mwogerera mbuno obwo kusaga saga ndoza buntu mwogerera mbwa kola kutya bwa kusaga saga na yogenda akakoma emulago magumba ogenda kuvayo ngukiriza sote musangira mu nsonga za biyungo by'abantu kubiranga byononese omwana wo omuntu wo bwabanga afunye embeera ezo kkiriza waliwo abantu abalina obumanyirivu ddala nga busome nga bulabibwa ababujjanjaba okusinziira ku buki ku buyivu okusinziira ku bukugu tetwefuula bagezi ntegerekese ekyokubiri ebyo byoŋŋambye nti oli atuula eri omuyuzi ali Masaka akati gw'oli nansana saawa bbiri ng'otuula awo nga bakuyunga abo bakozesa shayatini waljinnu bakozesa majinni bakozesa amajinni ge bakozesa okubeera nti gajjanjaba tetebampewo tebaki tebampewo gaba majinni ge bakozesa ge gajja lwakuba mmwe temugalaba naye abantu abo yataamaluuna maa aljinni yataamaluuna maa aljinni sikyabuvunanyizibwa kulekawo bantu bosobola kukolagana nabo ng'omanyi nti ono nkolagana na muntu nowesigamira kubeera ng'okolagana namajinni gotalaba innahu yarakum huwa wakabiluhu min haithu la tarawunahum ng'amajinni abantu gabalaba naye ate mmwe abantu temusobola kukola kutya naye abantu abo baba bakozesa majinni nkugamba nti genda
omuntu bakujjanjabe muzijjanjaba ey'obuntu wallahu alam. Ani yamugamba okumenya enkoko? Tyabala bamenya enkoko amagulu kati nakuyungiranga ku nkoko, ayunga nkoko nga gweno bw'okola otya bw'oluma bw'olumwa byonna امور شيطانيه نسال الله العفو والعافيه. انكوكو جامي يقوم مسام انا يام جولي جامو جيمو كيريز nandi buuza nti abuuza ekibuuzo ekyo waali nanyini kibuuzo kino waali tofaayo eno tuli mu kiraasi waali nanyini kibuuzo kino nina byenjagala okumubuuza taliiwo katukyanukuliraani lwaki okusoma ki lwaki edduwa tugikuba ani agikuba era dduwa ki gyotegeeza lwaki edduwa tugikuba ani agikuba era dduwa ki gyokola otya era dduwa ki gyotegeeza ate nga mu Kulaani mweri yeeruwa kati ibuuzo byonsatu tebiriko agenda tuwaki tewaliwo agenda tuwa ansa katwanukule tutya tewaliwo aqulu wal ilmu inda llah tewaliwo akuba dduwa wabula tukakasa nti edduwa kyekimu ku ngeri omuntu zasinza nazaani zasinza nazo allah subhanahu wataala edduwa kyebayita okusaba yemu ku ngeri omuntu gyasinza na mwani gyasinza nayo allah subhanahu wataala era tetugikuba tukugamba weekwate nnyo beera muyitirivu wa kusaba allah ng'omusaba otya ng'omusaba ng'olina by'olulunkanira by'oyagala okufuna mu birungi bye beera muyitirivu wakusaba allah subhanahu wataala kuba yeyika gwolina obisaba bikuwe era beera muyitirivu wakusaba allah subhanahu wataala kwebyo byonna byotayagala nebyeweekeka alina obusobozi obubikujjako alyogu ani ate tajja kufaako bikumalira wadde obikuwa mpaka ngaomusabye قل ما يعبأ بكم ربي لولا دعاؤكم الله يقول انت بغامب انت سجاكو بفاكو وما نابت بانسابي فقد كذبتم وسوف يكون لزاما وإن يمسسك الله بضر فلا كاشف له إلا هو
bwoba olina obuzibu bwonna teriyo agenda kukugirawo okujja kwa Allah subhanahu wataala. Kakati saba Allah subhanahu wataala akugirewo obuzibu bwolina. Wasalu Allah min fadlihi, bwoba olina obulungi bwoyagala busabani busabe Allah subhanahu wataala. Ati Allah kuwa assurance, akuwa assurance, waqala rabbukum ud'uni astajib lakum. Allah subhanahu wa ta'ala kugamba nti nsaba nja kukola ntya, nja kwanukula. So teriyo akubadduwa, wabula tukugambira ddala nti mu ngeri zombiriri beera muyitirivu wakusaba, beera muyitirivu wakusaba Allah subhanahu wa ta'ala. Bino bimanye kudduwa, bino bimanye kudduwa. Bonobo onokola ibada eyo eyitibwa eyedduwa oba eyokusaba Allah, obuyingo buno mukaaga kyabbeeyi okubuteekako ebirowoozo. Just as a piece of advice, wabadde alowooza nti wali abakuba edduwa mu ngeri ya advice, bino obiteekangako omulaka. Mwebifiira edduwa, mwefiira era mwekole etya? Mweramukira oba mwebeerera entuufu? Egisooka, ebbanga lyonna tegeeranga, ebbanga lyonna tegeeranga man tad'u. Kibuuzo kiri man tad'u, ani gw'osaba? Namba etya? Ani gw'osaba? Edduwa z'abantu nyingi nga zifiira mu nyingi eyo, ani gw'osaba? Idha sa'alta fas'alillah, bw'obanga osaba towunjawunjanga, osabanga ani? Osabanga Allah subhanahu wa ta'ala. Eyo nyingi ejjamu ki? Ejjamu abasaba ebitali Allah subhanahu wa ta'ala. Waliwo abasaba abafu, waliwo abasaba emiti, waliwo abasaba amayimbija, bannaalongo basaba bulira, waliwo abasaba lubaale, waliwo abasaba bassekabaka, waliwo abasaba Yesu, waliwo ya Isa Yesu, waliwo abasaba Maria, waliwo abasaba ebiwumbe. Nze nakulira wali nakulabye bukirira, waliwo chaki ziri awo wansi mu kiwunya ziriko ebibumbe, naye mwana watu ebiseera baali tebanabizimbako biki, naye abantu basanga ku bibumbe ebyo nga bali bize basa. Kati enyingi esooka sagala kulwa ku kibuuzo kino kubanga kiyinza okumalawo essaawa ennamba, naye nkyagala mu bufunze. Lwaki? Olw'ensonga nti kiriko shubahu, ebibuzaabuza bingi ebituuka n'omuntu okulowoozesa okumulowoozesa nti waliyo ndowooza abopoozinga abatakkiririza mu dduwa na kusaba, abamu ne batuuka n'obbiteeka ku bannaabwe nti abo tebasaba dduwa, iftiraan alayhim, okubagiweetekako obulimba, okubagiweetekako obuki? Obulimba. Singa tebibadde ebyo nandibadde nkiyitako buyisi, naye wegenderezenga buli woyingira mu ibada mu nsi nze eyitibwa eyo dduwa, obeeranga amanyi osookanga kwebuuza ani gw'osaba. Aya egambye ti waqala rabbukum ud'uuni, omulezi wammwe Allah abagamba nti bwe kuba kusaba musabenga ani? Musabenga nze. Osabanga Allah, tosabanga kintu kyonna kirala, sabanga Allah. Ekyokubiri, man yad'uhu, man yad'u, ani asaba? Asabibwa omutegedde, ani asaba? Ani asoma edduwa? Ani akola ibada yedduwa? Ani asaba?
singa mbadde wakukiba buuza mwandifunye ansa za njawulo. Ansa yekyo omuntu yenna asaba Allah. Tetulina kutugamba tetasaba. Kastori abeera muntu yenna asaba ani? Asaba Allah subhanahu wa ta'ala. Natali musilamu ye n'omushiriku ye omushiriku asaba Allah ekizibu kye lwe yasabye nga si Allah gwakola atya si gwasaba ekyo kirala naye olunaku lwatula watudde nga gwasaba akakasa asaba Allah edduwa yebeera ntuufu era Allah ajanukula. Kituufu ekyo Yusufu kituufu ekyo abeebaza kirala shukuru kirala si kye tuliko tuli ku dduwa ani asaba buli muntu yenna asaba ani buli muntu yenna asaba Allah mwabasiraamu wa idha saalaka ibadi anni فإني قريب أجيب دعوة أجيب دعوة الداعي ينكر الدوى يوم سبينا الدوى يوم سبينا إبانك يا مرانك قوى سبي يعني يا سبينك يا الله الدوى يبيران توفتين أبزو atuga mutani yabashiriku ngona soma wa madu'a ulkafirina illa fi dalal du'a ulkafirina illa fi dalal ibine songe ndala la yad'una Allah obuza to baddo saban tusabe Yesu cheki yifula fi dalal aka enyinge soka ye yeseyo aya joyogerako kusaba kwabe nga basaba sani نيارو نكو الكافر واسبا واسبا اسبا الله دعاء تينا بزيو واذا ركبوا في الفلك ها دعوا الله دعوا الله مخلصين له فلما نجاهم الى البر اذا هم بقامت ببوكي ببوكيزي بابا بشيركو نيرو بوم مسامكي سيرا تيو mukisara kyabuzibu bwabanga bali wakati munyanja wajaraina bihim wajaraina Allah na yagambira nti enyanja epewo nejja nekuta ne bayabanga bagenda kuzikirira byonna babiwummuza ne baberanga kuwo gweba manyaso bulobata sayano ya Allah era Allah subhanahu wa ta'ala ayanukula nakakanyebera nabatambuza nabatusa bweba tuka kunyanja kulubalama idahum yushirikun gabaddayo kulubale wabwe ne wali ba musabye era nakora atya ina yanukula nabatwa chikuyamba kyolowoza okumanyani asaba wekiririzemu ovemu ebyo byowulira mwali mu yalina okunsabira seeka yalina okunsabira dwara tugende awo ebyafiira awo byakola bitya teriyo bukakafu buwaseeka buyasabira ani yakuwa olukusa ani yakuwa olukusa mbuseeka yasabira abantu abaana beteekako n'obupande sheikh omusomi w'edduwa okyamira wano n'abalala bali ku lediyo bali ku tivi beeranga ani yakuwa olukusa ani yabalondamu n'abagamba tibebamuwe tali wabula mu bantu muno mu bantu bano bonna abasabibwa bonna abasaba mukwanukula abalina enkizo
mulimu basiŋŋana bakola batya basiŋŋana naye naawe ebeera mu basinga gwe ng'omuntu weefubeeko bwefubye kubeera mu bakola batya mu basinga ekisinga okutawaanya abantu bwobabuuza lwaki mukkiriza mweno kati anti yagamba nti bwantu bwemubeera abangi tomanya mubeeramu mukwano gwa mungu waliyullah mubeeramu waliyullah oba oliawo waliyullah oyo allah gwe yayogerako nayagamba nti wala in saalani la utiyannahu bwasaba mwanukulira ddala lwaki tobeera ggwe lwaki obeera waliyo lwaki obeera owoleza mu balala gwonyini weefubeko obeerani obeere waliyullah obwa waliyo tebamusuubula mu katale teriyo gumazaala nga waliyo teriyo obujulizi bugamba nti abawalimu beba waliyo bebaseeka osanga waliyo gwe bwogerako nga fasiq bibidaatihi nebidaa ze ate bwe balowooza mbu ye waliyullah owaawa وليوا الله الا ان اولياء الله وبياكنا كما ولي وسرد وازغ الله زانكولا بلا ولي ان اولياء الله بولي با الله لا خوف عليهم ولا هم يحزنون بمن ربوبيري الذين امنوا وكانوا يتقون بلا مسلم ودلا جزاكو كتي الله سبحانه وتعالى هو ولي بويد الله ولي الذين آمنوا الله ولي الذين بولي مسلم ولي وامو بولي مسلم ولي وامو أبوا ولي بكره وانا مسلم نموتو كمي لانجا جزاكو كره بيو بتيكا ناقو برزاكو بيتاري بيان بيتاري بيان بتيكا ناقزاكو نوكو ركا يبيو الله بيان مزيزاكو من عادى لي وليا فقد آذنته بالحرب وما تقرب إلي عبدي بشيء أحب إلي مما افترضته عليه ولا يزال يتقرب إلي بالنوافل حتى أحبه وقد نقول لنا أبروز بوات بيبا ولي عند فرائض بيبات ويبات نوافل تبين مناكم تكاتب بيبروز بوات بيبا ولي ووانجيني بيران وتجد دانيا سبا الله سبحانه وتعالى بيوتك كبيوك سبا بوليو بيبسوكا وبتجد وليو تزاري وانغ وليو وابدا بيكو بيكو فوراني بيكو فورا مكوانو الله سبحانه وتعالى نبيكو فورا مكوانو الله بيكو وبتجد وتجد بدون توينا تكونوا نين سبا نالا يبقوا نين ووك ساتو وإذا سألك عبادي عني فإني قريب أجيب دعوة الداعي إذا دعاني ويقلقوا نقروا الله ينقرني فليستجيبوني وليؤمنوا بي شاكروا كدك شاوى قروا ومنك وقزاكونا الله بابام رقدا قرأ الله بابام رقدا نقروا مكرزا مكرزا بروجي الله سبحانه وتعالى أبام ونقدكو كبير موابو أبالي most likely to be answered their prayers. Abasinga okusemberera ennyo okubeera nga bwe babasabye Allah subhanahu wa ta'ala akola atya? Abaanukula. Bakola batya? Balongoosa obusiraamu bwabwe n'ekyokubiri bagezaako okuba abagonvu ku mateeka ga Allah. Bw'aba abalagidde baanukula ne bakola by'abalagidde. Bw'aba abaziyiza balekayo by'abakoze atya? Abaziyiza n'ekibafuula okubeera nti bastanding a better chances okubeera nti baanukulwa nga bamusabye Allah. Kuba bawulize. Kuba baki? Pozi twanukula kyawo? Nyinga y'okubiri tugambye ki? Man yad'u ani akola atya? Ani asaba? Omanyi ekintama kubagaziyiriza. Omuntu abagaziyiriza ne musigala nga ate byabagaziyiriza temubitegeera. Nga gye watandikidde tetwategeddeyo. Nakugambye nti ebikwatagana n'edduwa leka kulimba bantu
tunuliranga enyingo ziringa 5 mukaga zikuyambe ko mukusaba ku Allah zikuyambe ko mukusaba ku Allah enyinge esoka ani gwosaba enyinge eyokubiri gye tunyonyola ani alina right eyokukola ibada eni eyokusaba Allah. Who has that right? Eyokusaba Allah. Siba ntukutuwa kulia koba kitarombu weba saba katonda. Beba tusabira. Tebiri yo. Bakafiri bata wani leyo. Banaka ni babu. Baba limba mbeba ino basami. Ewa ni babali ya kensi mbiza abu ni tuwana kugene. Neno mbusiramu na yo chajja. Aba babali ya kensi mbiza abu mungeni sintofu. Mbaba waro oze sati beba ino basamira. Ani ya kuwa mo right ya yo mbugwa sabira adana. Gwani. Gwani. Era kizo tijori na maso ga Allah. Era ni ya kugama tuwa ine kizere. Esaba ntukwema tuba wangara. Ni watambulanga wali imba abantu. Burimba wenyini. To ina that right kubela tu. You claim utibuwa sabira abantu. Tari ya yabikuwa. Sari hiyo ya bikuwa. Tofera bantu. Chabu funanyi zuo kusio kuwero msilamu mbufu. Tegera ni asaba. Katukulete na. Tukugami ya tiyomundu ye nafenakuli bitonde biya Allah. Tuino mwete abu na ino kubumala. Teri yo chitonde chia Allah chia tonda. Okuja kuonga yeye kaya chimani lo mwete abu wajo. Obamu tisilamu, obamu tisilamu, ebangi kastabanga guwasabia yani. Guwasabia Allah subhanahu wa ta'ala. Wemula abantu basinga na mungeri yeze nja ulo. Na abatu singa, ena Qur'ani ebatuwa, ne hadithi zibukula abatuja. Abasoka, tebachari musi anbiya Allah. Da'awatuhu, eduwaza abwe, zari inga mustajaba, inga Allah subhanahu wa ta'ala zikulata. Azanu kula abo tima siko sani ya kubanga toina nabbi kugenda kusanga byo nebyo byo ulira bantu maria gansimbi nabbi gundi nabbi bundi ngani ya bumu abantu abo kubiri ko batera abantu okuferera abantu namwe tukungana mwandi bamu waliyu teriyo mtu azali bwambu mkwanu gwa Allah waliye bintu ngo mtu abikola bukozi nafuko mkwano kwa Allah na beranga kwa abamu sabi Allah subhanahu wa ta'ala mkulata amwanu kula geza kogwe kubera ngu obifuna obibere kwa ino kubera wali yuwa Allah nika kuzungira mubatu mbongenda kunonya otoma nye duwa ya genyizo kwane nesuranga wali yuwa Allah na atu anu kula kwa njini gedofu kwa wali yuwa Allah ebifuno mtu wali yuwa Allah kurongo sabu siramu uwe. Na kubera mutakuwa. Na kubera mkumutia. Chiba ito kutia Allah. Kugeza hako kukona yubia ya gira. Na kugeza hako kureka hako yubia kuladia. Aya wetu kwegamati. Aladhina amanu wakanu yetaku. Endarelaga waliyullah. Yaganti. Ala ina. Yaganti. Allahu waliyu ladhina amanu. Yaraga chabu kiliza. Hujo zikata paka ruomufuna. Hadithi ya Abu Huraira mana adali waliya. Iraga kona biya wateta ngogobele zako nena wafil. Neri ya sunna. Hawa itibu wa awliya Allah. Teri yu hadithi gama itibu wa walimu. Usangu wa mwalimu ngewe tabirina. Nobu walimu uwe nga tabirina. Nobu walimu uwe nga tabirina. Nga ugeno charo ozebio. Neyenga nobu wali muwe. Mushiriku nobu shiriku. Babekawe tumanyi. Abe kweka mkusabia dua. Nga nobu shiriku ba shiriku. Musilambu wabani moku terezi. Kam nari. Babekawe tumanyi. Mubu wali muwe. Nga nobu silambu wabani moku terezi. Kam nari. Babekambu wali muwe. Nobu seka mwafewe tumeramu. Ngane farao ikuzaba ni moku tereza. Asare swala, nota kiliza ati mwadimu ya ajisara. Asare swala mfu. Oyo mwadimu goyo gira. Asare swala, nota kiliza.
mugambe ku lunaku lwemujja ngatugolwa otusaaza ojja kwegomba okugiddamu kyokka ate yakufera bu yalina okukusabira ani yamuwa olukusa mba ti yandiba waliyiwamungu waliyiwamungu owaawa batudde ku bidaati kuteeka mu busiraamu bitaliiyo aye mbuba waliyiwa awa abaawa bwonyini gwoba obeeraani gwoba waliyiwa allah zina duwayi allah jakwanukula aya eriyo mu suratul baqara wansi mu ayati za siyamu abantu bajja ewambaka sallallahu alaihi wasallam basabiba ti allah ombaka teyabagamba nti mujje wange mbasabire aya yakeegamba nti babuulire ti allah yanukula okusaba kw'omusabi yenna abantu tebakweranga wanabbi kubasabira nabbi tuzeo tusabire ne wakati mukwanukulwa edduwaze tebagweranga wanabbi kakati bwemugende kuba nabbi tajja kusobola kutuuka ku buli omu tekisoboka ate buli omu alina obuti buli omu alina obwetaavu bino byomulaba bimulowooza nti abantu basaba edduwa babeera mu maka ga bijjulo abatalina busobozi buteeka bijjulo ani ano abasabira bo tebalina bizibu bafe n'ebyabwe wangi nabo bennyini abasabira teriyategeka waabwe tireera edduwa eriwa Umar Siddiq nga seeka wabula yaava abeera mu bantu ebo nga ye atalina buzibu fahimtu kati allah subhanahu wataala mu aya eyaga nti faliyastajibuuni gwekola kimu beera yanukula ateeka mu nkola byemba nkulagidde waliyuminu bi longoosa obusiraamu bwo laallahum yarshudun abo n'obateeka wali abajja wansi mwe muli abo allah bye yagenda awo enkizo thalaathu da'awaatin mustajabaat la shakka fiihinna edduwa ssatu zaanukulwa tezirimu kubuusabuusa da'watu lwalidi lwaladi dduwa y'omuzadde gyasabira omuki gyasabira omwana we ebeeyina omukisa munene nnyo okwanukulwa kyokka gwe muzadde mukifo ky'okusabira abaana bo olimu mbw ate omalo gyasabira abaana bo edduwa eyo ye allah gye yalaga nti yeyenkizo ku baana bo ate gwe olowooleza mu balala okitegedde da'watu lmusafir ebyo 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 byebirimu ez enjawulo naye teriyo omuntu ali awo weegulume seeka omusomi weddwa owaawa era nibatuuka okusonga mu balala abo tebasoma dduwa abalala tutambula nabo mugenda ku nyumba ya allah eyo muhijja umura osanga omuntu aga ti bangaaga nti gena kutambula ekati ogenze mwabo abatasoma dduwa jahalu obuwuyabuya n'obutamanya tebasoma dduwa bakolaki banonayo ki ebyo byebibeere tegeera ani gwosaba tegeera ani amukola atya n'olemererwa okuzuukuka mu budde obusabi bwamu allah gwe wennyini olaba ebizibu byemulina allah subhanahu wataala yaga nti aman yujibu lmuttara idha daahu wa yakshifu suu ani oyo ayanukula omuntu yennyini ali mu buzibu idha daahu bw'abanga n'obuzibu bwafuddeyo nawanika emikono gye eri allah ngaamusaba amugirewo obuzibu omuntu yennyini alina obuzibu bwe mu maaso ga allah yasinga okusitandinga better chances ez'okwanukulwa bw'aba ayanjudde ensonga yeri allah kuba ajanjula eri allah genuinely mu bwesimbu wakati mu bulumi asinga okwanjula ensonga yeri allah naye oyagala nzi gwonoomala okuwa akasente agenda okusoma nga nekubibeerako sibikola ta sibiriiko
yanjula ensonga yo n'amazigo baga gakuvaamu gakole gatya gakuvaamu gati Allah wako wabubunuba terawo Allah obufulumiro kubwenyini gwoli ku kisenge idha daahu twala obuvunanyizibwa osabe Allah wayakshifu suua Allah akuwashuwalensi nja kukugirawo mani yadu ani asaba nyingo namba satu namba satu liman tad'u liman tad'u ani gwosabira ani gwosabira ani gwosabira kyabufunanyizibwa omuntu okumanya ani gwosabira otegedde gwosaba otegedde amusaba ani agogenda kusabira ani olina okwesabira gwe gwokulembera kyobula bange edduwa zonna zitandika naawe walahina jau min badihim yaquluna rabbana ghufir lana betandikirako rabbana atina beyogerako bo benyini rabbana innana sami'na munadiya yunadi rabbi ghufirli bo wenyini nyini wetandikirako tusabirani bo wenyini wesabire bonoba tobimanyi bino ojja kulowooza birala bajja kulimba naye oteekeddwa okumanya ani gwosabira in the first place ekisookerako ddala gwe tofa kubalala nga gwe tokoze otya teweefuddeeko wesabire gwe wennyini gwe wesabire gwe wennyini ekyokubiri owookubiri akwata ekifo ekyokubiri muzaddewo buyumwali n'omuzaala wakul rabbi ruhamuhuma alagati gwe wennyini gamba Allah ng'omugamba ku muzaddewo nze nina obudde obulumirwa owa Yusufu mumanyi n'okumumanya ye bwemba mumanyi mmanyi bameka mmanyi bameka n'omwagugati mwange taata wange yafa ne maama wange yafa tewamulabako twalina wadde ekifaananyi mbu naye wagenze mu bulumi obw'ekitabu anti edduwa ya maama wa Yusufu Allah yagamba buli yona omuzadde amukola ata amuzaala amukole ki wakul rabbi ruhamhuma kama rabbayani sagira nabadde ejjinja eyo mubawalimu olwobukaago oluwedde nakati abawalimu mubeere beesimbu mumpeeyo mu Qur'ani bye mukola mumusobera nankani we mubijja mu Qur'ani bwewalimu nga tebabina gye tebiriiyo gero sabire muzaddewo Allah bwaba ayogera ku bantu Ibrahimu agati rabbi ghufirli wali walidayya yamuleeta mu kifo kyakumeka kyakubiri bwogenda eri mu Nuhu yagati rabbi ghufirli wali walidayya wali man dakhala baitiya mumina walilmuminina walmuminat sabira sabira abazadde bo bwe bwennyini olina abazadde abakuzaala bayina right okubeera nti obasabira tugambye weesabire abookubiri kiki bakaddebo abookusatu tuli ku nyingo osabiraani abookusatu sabira mukyala wo bw'oba mukyala sabira abaana omwami wo sabira mukyala wo teriyagere kusabira mukyala wo sabira omwami wo tali yagenda kusabira mwami wo alladhina yaqulun rabbana hablana min azwajina hablana min azwajina abasilamu basabira abakyala baabwe n'abaami baabwe nedduwa gye bakozesa Allah n'agibawa hablana min azwajina abo bakumeka
bantu bakombe kugwe omwami n'omukyala muvaamu abaana n'abazzukulu mukifo namba nnya sabira abaana bamwe n'abazzukulu bamwe الذين يقولون ربنا هب لنا من ازواجنا كيزاكوتي وذرياتنا نزدري يانغي زدم مولي ابانا ناباكي نابزكرو نكيو بسبيرا قرة اعين وجعلنا للمتقين اماما ادوازن مو ابانا ربي اجعلني مقيم الصلاه ومن ذريتي نابانا بانجي تبوتينو ربنا وتقبل دعائي وبسبب الابانا مو مسلم ابراهيم قامت ربنا وجعلنا مسلمين لك اذا نوم انا وانقول الله تفوري بسلام وبابيري تنيرزك مسلم ومن ذريتنا امه مسلمه لك وارنا مناسكنا وتب علينا انك انت التواب الرحيم منام بنيا كسبيرا باتي ngani abasabira gwabazaala liman tad'u osabirani osabira abaana bo sabira abaana bo rabbana hablana min assalihin osabira abaana rabbana hablana min ladunka dhurriyatan tayyiba innaka samiu ad-du'a كسبيل أبان لمن تدعو سبيل آلي تتولي أتابة أبا من يوم كسبا تبا سنجب وامو تبا من تبا سبا أتابة بماني أتابة بغم تبا تبا سبا أبا من بتو يجريزا كبا مسونا مفن تسبا دوا أبا من بتو يجريزا سبيل آباتي أبان أبو ilo namba chi namba nya namba tano sabira abasilamu banno sabira abasilamu walladhina ja'u min ba'dihim abaramu namba chi abaramu namba fu yaquluna rabbana ighfir lana wali ikhwanina allah tusanyiwe nene bagana baffe basanyiwe babere baganda bo bamusayi babere baganda bo banzikiriza bayingira wali ikhwanina alladhina sabaquna bil iman wala taj'al fi qulubina ghillan lil ladina amanu rabbana innaka raufur rahim maka yatuka ma sallallahu alaihi wasallam da'watul muslim li akhi ala dhahri al ghaib mustajaba edwa yo muslimu jasabira muganda we abere muganda we wa musayi muganda we wazikiriza allah janu kula ne ya gama ti ate singo kubirizibwa ala dhahri al ghaib ngane gwa sabira tabanyita mukolata tuli muswala wano tuli muswala wano jibulirwa nanyi wano ne yene sabati allah ya rabbi kullahu wa kul auna lahu fi amrihi allah muyambe munsongaze ngari wano tuli musofena tamanyi ti musabira ebira ala dhahri alghaib musabi denga tamanyi ori musalatu layyo otudeka ki roma zo kusala raka witiriyo omwami wali kuchitando walise mikono ulinde katne allah wo gwa sabira ali kuchitanda tamanyi ngo musabira ne ngo mutadde muduwazo mustajaba duwazi liko assurance ti allah zikolati hazanu kula tusabira abana baffe tusabira abazukuru ne tusabira baganda baffe obitegedde babera aboluganda olwo musayi oboluganda olwaki oboluganda olwenzikiriza tuli wamu tusabira mani balala bani betusabira osobola okusabira mukwano gwo osobola okusabira mukwano gwo ngaomwagaliza obulungi orabo mpaka sallallahu alaihi wasallam basabira mama abu hurayra kati ya rasulallah mama wange mukowolerya obusiraamu naye muntu yenagwe yagaliza obulungi osobola omusabira
أمبكا دعت اللهم اهدي أم أبا هريرة الله رُنَّم يا ماما واني رُنَّم يا ماما وابو هريرة أمبكا يسبي دكابة تبي داوس اللهم إن داوس قد طغت وعصت اللهم اهدي داوس فتوب الله رُنَّم يي مودي ينقو يكاد يزورون جو صورك ولا شيء هم سبي روبرون جو بوم سبي دا من تدعو تسمعوا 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 علماءك aba wali mubo aba manyi bamwe sore ba sabira osore ku sabira sabira ugo ulira tyo yagala ne bayimwe mitende jaji basi ngana sagala kulwawo namba 5 ebadde namba 4 ani kwetu saba ani amu saba tusabirani aha namba 4 tumusabira tutia bonna baliko al ad'iya al ma'thura min al kitab aw as sunna ensabirezo zezisi zentufu okukozesa era zimara era zikola zitya buli enali ko kubali abawa gulu tutunori daniko tusabira kwabo bonna buli enali kedua nga bukurani mweri oba musunna naam oba musunna buli enali lekali keduaye eduweyo jobanga okozesa kubanga gotusaba ye yajituwa teri ye jisinga bulungi boba yakala dua ya kusabira abasilamu abo baganda bo abenzikiriza nabo omusayi babeera abalamu oba abafu aha bakulembera nabanajja mumaaso allah yeyatuwa yagamba nti yakuluuna omuntu ayise ku lulimi lwagambe edduwa y'abaganda baffe rabbana gufir lana wali ikhwanina alladhina sabakuuna bil iman teriyegena gisinga teriye gikoleta teri yejisinga kubanga ya ajituwa ya Allah ategwe tukolachi ategwe tusaba ajituwa ya Allah ategwe tusaba edano mbaka jiyatuwa mani staghfara lil mu'minina wal mu'minat falahu an kulli mu'minin wa mu'mina hasana mundu wasabira abasilamu abasajja n'abakyala buli musilamu Allah mukuwake ekirungi edua yaabwe rabbi ighfirli waliwalidayya walilmuminina walmuminat walmuslimina walmuslimat alahyaa minhum walamwat teri etali eyo bwoba oyagala kolesa ya ibrahim rabbi ighfirli waliwalidayya walilmuminina yauma yaqumu alhisab rabbana ighfir lana rabbana ighfirli ولوالدي وللمؤمنين يوم يقوم الحساب جسمين قال الله يجيكو مكولاني توليتا سايانس ويسيغاليز سايانس ووتي تمويتا هغا بوايا قال قدس يا نوح اها ربي اغفر لي ولوالدي ولمن دخل بيتي مؤمنة وللمؤمنين والمؤمنات yalla yajiku mukulani toyina tetusibya kuzunga baba yakala ya muzadde abazadde balike yabwe waqur rabbi rahamhuma kama rabbayani saghira ateba nabi tubala binga bagata rabbi ighfirli wal walidayya gata rabbi ighfirli wal walidayya kitundu kucho ogatene kiri yo mu isra warhamhuma kama rabbayani saghira abazadde tebaina kibitango kujja koma ghufira war rahma rabbi ighfirli wal walidayya ورحمهما كما ربيان اها يا بچارا جوتالينا يوم ما منهم چارا تجرينا يقولون ربنا اغفر لنا لا ربنا هب لنا من ازواجنا وذرياتنا قرة اعين واجعلنا للمتقين اماما
aha yabana twazi sobye dali tusukola rutya netuzi malayo toina chiwitaga nabuzizana nolwa lero ntero kudamu nechibuza anti omuntu yenali na mukurane nga Allah atuganti butunaba tusasabiro abolubaganda baffe wabatu wabatu wa sabi laba zadde ngatuso waka kusoma yasini ne wakea na alamu na shiraha ne kuru wallahu wa ahadu ne kuru wawzu bila bila falaki na chi chituwe mubujulizi kabi tugamba nasabiro mzadde soko kusoma yasini ya ne wakea soma ne wakea soma ya alamu na shiraha ori yasini tuwa latugenu tuwasabira batya buli yenali keddwa mwabo betusomera ngeri mu Qur'an joba okoze sokola kutya eyo namba meka wali watafunye ani atafunye dua abana bafunye dda be basinze okufuna nyingi mugwana ugo musabira kyo yagala yagala magfira allahumma ighfirli hasan sebuj wale ikhwani lalala tuwani mkwanu kwa wageze da ya tufudeyo atabwa bibi eranga tuwani muswala buwiba anga tuwani muswala yenegu ya gano kusabira chua ya gano musabira wanike mikono chiche obo musabira wa Allah subhanahu wa ta'ala hey Allah innahu marid murwadde fashfihi shifa Allah yugadiru bihi sakma Allah muwanyoru wanyoru utamulikira burumi neduwa mbaka ya jituwa wageze ukulamuro murwadde obori wali wasuwali musabira Allah anta Allahumma mudhihib al-ba's adhihib al-ba's washfi anta shafi la shifa illa shifauka shifa la yughadir bihi saqma Allahumma shfi abdak Umar as-Siddiq Allahumma shfi abdaka Sharif fulan Allahumma shfi abdak aw amataka Ruqayya anta shafi la shifa illa shifauka shifa la yughadir bihi biha saqma abantu nga kyosaba kiri keddwa mu Qur'an oba mu sunna gyoibaokoza sokola otya ogisabise eyo namba meka namba nya namba ttaano tumusabire ddi edduwa ezo otegedde gwosaba otegedde ani amusaba otegedde gwolina okusabira otegedde omusabira otya omusabidde ddi omusabidde ddi when wonawo omusabirira Allah yanukula naye waliyo ebiseera n'ebifo nga birina enkizo mukubeera nti omuntu bw'aba asabye Allah subhanahu wataala Allah byanukuliramu kyabbeeyi bwoba oyagala kwanukulibwa Allah subhanahu wataala ng'osabira muzadde wo obanga gwe weesabira oba osabira baana bo okubeera nga tataharra tilka al ahwali wal amakin wal azmina okubeera nga ebifo ebyo n'ebiseera ebyo Allah mwayanukulira byolina kugaranti nti Allah abikola atya abyanukulira mulwaki edduwayo sima ogiteeka oyagala kusabira muzadde aqrabu ma yakunu l abdu inda rabbihi wahuwa sajid fajitahidu fihi fi dduaa lwaki edduwa yange njijja mu sujud eya maama ne taata قام سبحان ربي الأعلى سبحان ربي الأعلى سبحان ربي الأعلى مروا مقامة ربي اغفر لي ولوالدي وارحمهما كما ربياني صغيرا كما هو سبيل وبي رؤيا قلب يوم سبيل الله بكراتيا أم يا نكري واتش الدعاء يوجب جسيم بروكو جاو متسيرة تو سينغو كويرو كوبيني الله ومتوا قال دكتور السلام ثم ليتخير من المسألة أعجبه فليدعو به فهو قمن أن يستجاب له بقي قالت يومتوا قال دكتور السلام أنا دي الدعاء جاولي لانجا جاغرا أجسبي الله سبحانه وتعالى أبيركم بنيورك ويرانجا بياسبي الله ربيانو كورا قالت وبارك على محمد كما باركت على إبراهيم إنك حميد مجيد سبح الله oyagala mukyala wokubeera nga mulina obukakkamu n'okutegeeragana n'okubeeranga mulina embeera ebasanyusa rabbana hablana min aziwajina wa dhuriyatina qurata ayun wajaalna lilmuttaqina imama nga tonatoola salaamu ozukuseeka ekiro oyagala bulongoofu bw'abaana bwo
الله ينزل أبو زمن يدعو أن ينسبا ما نقول أن ينسبا موه ويتواني كمي قولوا جمج سيرا الله ما ينقول يومغاتي الله ذريتي الله وانجي زدري يانجي ربي ذريتي ملازي وانجي الله أبانا بانجي تتجافى جنوبهم عن المضاجع يدعون ربهم خوفا وطمعا ومما رزقناهم ينفقون هم بغي قامت يوم تينزا قزوك كتشيرو من تعار من الليل تينزا قزوك كتشيرو نا قامت لا إله إلا الله وحده لا شريك له له الملك وله الحمد وهو على كل شيء قدير والحمد لله وسبحان الله ولا إله إلا الله والله أكبر ولا حول ولا قوة إلا بالله وكجاكونغا تشاغيندو باغامبا الله تعالى اللهم ارزقني الله وانغا بيرو كجاكونغا الله جمو غابيديرا اللهم ارحمني الله وانغا ساسيرو كجاكونغا الله جمو ساسيرا اللهم اهدني وكجاكونغا الله جاكومورو ناميا تشونو سمورو فنيمارو كوتيرنسا الله كو الله جاكوراتيا واجي تو تيك اوت دوايو هاكاتي فاين توضا وصلى بواباكم يكويت الحمد لله بواباك يزم ما سنافنا وزنا سارة قبلت صلاته نصلاة يا الله جكرزا بين النيام دوش سبقوا الله الله قتلت وبعد نقول وقتانو إن في الجمعة ساعة ونقول الجمعة رموات سيرا ومتكبيرا وهو يصلي وكجاكم بحسب الله مانوكولا wakati musolatu aljum'a okuva imam rwani nyekituti mpaka rwana atola salamu na kawungezi mpaka ejuba rwene goroba acho budobo tobuteka mudduazo kubanga zili chiri kwa shuwale sio kwanu kulibwa kwanu kwanu kulibwa kwa Allah subhanahu wa ta'ala dirwa sabira boyagala nonye bisera Allah mwakola ati mwayanukulira mwo sabira Allah subhanahu wa ta'ala zungira mbidala kubye tonja saba Allah ouli denko ke kokolima binji binji Allah kusasi dogeze kumuarafa Allah kusasi de wakati wa jamarati wa miwaji Allah kusasi dogeze kukunyumba ye Allah kusasi do watuse kukujabali Safa kumarua wakati wama akthar atebyo nate bisunsura rulimi ruo yagadde ruo saba okujjako okujjako muswala ndi mwaba bakakasawo nti muswala tutekwa kusabira mu ruwarabu ebiralo ebiralo byo tasobola mu ruwarabu birinde mu bife ebiralo ebirala birala bingi tebiri ko niza ama fi swala yeti cho yagalo kusabira kiti kali ko duwa ya ruwarabu namba 5 ebadde ki di dilo tumusabira tegereke saburuni namba mukaga omusabiye na teke duo kumanya biche byonona mawani ul istijaba bichingo omuntu echo mbo omuntu babayagala okusaba akiwa asavu na echo twatwaga matsichitufu sujudu yetegereze bwamu sala salatu ya wateka obayati obaya sunna muzimu kumvuna masabira mucho yagala so sigama tijagala kusaba Allah ku kante ngogwa wansi ibyo sibiki ibyo sibitufu okay ekisemba yo kumsongeyo omuntu omusabi ateke dwo kufayo okumanya bichi ebigana Allah kwasinzira okubiranga tayano kula duwazo ye namba meka nakati waliwo musango anga mukaga ku nsonge eyo kusaba omuddu yenna bwateekeddwa okukola kutya okumanya n'okuteeka kesira musabi yenna ateekeddwa okumanya biki ebiyinza okuviirako ensonga n'asaba Allah n'atakola atya n'atamwanukula mulimu al isticjal mirimu al isticjal kwanguyiriza ye muntu okugamba nti nsabi Allah naye Allah ndabatanyanukula wofulumize ekigambo ekyo oba wokibeerera nakyo mu mutima manya nti gwe wezibikidde okwanukulibwa yustajabu li ahadikum ma lam yastajil yaqulu da'awtu falam ara yustajab li bwatyo mbaka sallallahu alaihi wasallam bwagamba
mtu yenda jakwanu kuwanga ibanga lyana mala ngatako zatya tayanguiriza nokwanguiriza kwe kugama tinganza bya Allah nenda batanyanukura babazi nabaki wewale endowozeyo wewale ebigambo ebyo kuyita kuluka mwako munsabye Allah neita kolatya ndabatanyanukura ekyokubiri wewale qati'atu rahimi wewale kutula oluganda lwo kubanga Allah subhanahu wa ta'ala omuntu akutula oluganda lwe kimuviirako okubeeranga okusaba kwe Allah takola kutya takwanukula wewale al-i'tida'u fi du'a okulumbagana mu ddua okulumbagana mu ddua nosabira abantu obubi abatateekeddwa kubeera nga bakola batya basabira mu ngeri y'obulyaza amaanya weewale alqalbi alghafil okusabira ku bulagajjavu okusabira ku mutima omuki omutima omulagajjavu omutima omulagajjavu idha da'awtum llah ادعوا الله وانتم موقنون بالاجابه وبانغو سبح الله سبحانه وتعالى مسابي غمانا واتو ناو ككاسات بو سبا جاكولاجا الله تيانو كولا كسبا كوا مونتو كوفا موتيما موغاياف واكي كانغيزيكو تومانيا نسابي ديونا نيبيغاني نيكا نينغيريزيكو كوكابا نينغيريزيكو كوكابا تومانيا سيبو nimanye ebindowoozi ebyo muzimulimuli mwebati abantu boogere nebirala nebirala weewale okubeera akilul haram akilul haram thumma dhakara arrajulu yutiiru safara aghbara ashatha yamuddu yadaihi ila sama yaqulu ya rabbi ya rabbi wamatamuhu haram wamashrabuhu haram wamalbasuhu haram waghudhiya bilharam fa anna yustajabu lidhalik okozesa haram kyekimu ku ebyo Allah kwasinziira obutanukula dduwa zabaki dduwa z'abantu mawaniu lijaba ngaozivuddeko ekisembayo kyabbeeyo omuntu okumanya adabu adduwa adabu adduwa empisa empisa omuntu zagwana okubeera nga bw'abanga azikozesezza mu kusaba kwe Allah subhanahu wataala kyangu okubeera nti ebyasaba Allah byanukula من آداب الدعاء استقبال القبلة وكوري كراتي وكوري كرا إقبلة من آداب الدعاء سنقوم بدن وزو تتسيقكم كبيرتي تتجيبرا اتلون دي من آداب الدعاء وكتين رزاء الله سبحانه وتعالى وكوري بزا وكتين رزاء الله نقصار لكم بك محمد صلى الله عليه وسلم قبل أن تدعو نعم من آداب الدعاء رفع اليدين أكواني كيميتي أكواني كيمي كونو فإن الله حي كريم يستحي من عبد يمد إليه يده فيرده صفرا نبي دالا نيينغا إزنينغو مسانفو زبي يومتو كبيرانغا زمانيا ككولا كتيا ككو سبا سو تواري واغو باكو سبا وولا تقوغاما انتي من يبتبو سبا terezo kusaba ku osobola kubira mwabu abantu kulwa Allah subhanahu wa ta'ala alwitru ahla alwitru ahla muzayeti buzo chimu wallahu a'lam kome tijide mtu jiulile bulungi أقول مستعينا بالله
wagamba nti buli mubaka yazaaliwa si musiraamu ate omubaka agamba nti buli muntu azaalibwa azaalibwa ku buki ku bubumbwa bwa busiraamu haditha egambye nti azaalibwa ku bubumbwa bwaki azaalibwa ku buki ku bubumbwa bwa busiraamu naye tagambye nti azaalibwa muki byanjawulo oba tagambye nti azaalibwa muki wabula azaalibwa ku buki ng'alimu fitira y'obuki abeeramu fitira obubumbwa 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 obw'omuntu walio hadithi egamba ti khamsun min alfitra ebintu bitaano byamubuki byamububumbwa obwobuntu na fitra kirala allah subhanahu wataala yakhluqa ibadahu allah atonda abaddu be nga bali nga bwolabe ettaka ettaka erikyali ejjimu nga kyonna kyolisigako kyekikola kitya kyekidda bweguli bwosigako kasooli kadda kasooli ate bwosigwako ebijanjaalo likyali jjimu liri vajini liba literikuusanyizibwa kuteekako bintu birala likyali ku mbeera yabyo enyonjo kwegamba eriirede okustakbala okwaniriza buli kyona kyokola otya kyosigako kyekikola kitya kati n'omuntu azaalibwa bwatyo azaalibwa nga kabilun likabuli ayi shaiin abeera ku mbeera nga kyogenda omuteekako yekyakola atya wangi kyova olaba nti bwegenda mu maaso egamba ti abawaahu abazadde be bamuwa obuyahudi be bamuwa gyomusa kyakola atya abawaahu bweguli tuwe aba muhammadi abamuwa obusiraamu ababumusigako lwaki ani yamumusigako taata we yafa tannazaaliwa nyina yafa wa myezi mukaaga beyakuliramu nabo benyini bagenda okubabuuza nti owange ofiira kuki agati ala millati ibuni abdulmutalib ala millati abdulmutalib ani yabumukusigiramu allah tuwe nga abumusigamu ngaamusaako obubaka kyetukugamba nti yasiramukira eyo weyabufuna obuzibu buli kuki gwe tolabangayo omuntu atabadde musiraamu n'asiramuka wano taliiwo wano nga tewali musiraamu n'osiramuka toliiwo wano kirina obuzibu ku busiraamu bwo obuzibu buli kuki muhammadi bashar muhammadi muntu kuli innama ana basharu muntu ngaabalala muntu ngaabalala byonna byolaba ebiri ku muntu naye byebikola bitya byebimuliko n'okubifuna n'ebyo okufuna obubaka naye n'okubimanya yali tabimanyi musajja mukulu mu kitundu eyali amanyiiko ebifaanaganako bwebityo gye baamutwala kojja wa hadija
ogati wayi olwali nuntu sibwa kembera sigitegedde naye ntitteyo ogati bijele awo ogati tumtitte nze sitegera bakutegera munange yali abimanya ate yatyaki yandi gabe kugamite bino byebyo byebiri byemmanyi kyemmanyi kyemmanyi tyombaka sallallahu alaihi wasallam ibanga lyonna yali muntu wa bulijjo yawangala wa bulijjo na yawangala wa bulijjo era nga tewali wa mulina kona gwatwalina na birowoozo tewaliwe yali amutwalira biki tewaliwe yatwalibwa amutwalira na birowoozo wabula owekitiibwa Allah subhanahu wataala kyeyamuwa nakyo kya bulijjo waliyo abantu Allah baawa empisa n'ensa empisa neki n'ensa era ezamumanyibwako zezo era zatugambibwa urifa bil amana ombaka sallallahu alaihi wasallam urifa bil amana yabajibwa n'obwesigwa kyeyamanyibwa nakyo kabla nubuwatihi kyeyamanyibwa nakyo mpaka n'olwaliro kitatambulira mu batali basiraamu gyebali nga beesigwa tokimanyiyo tokimanyiyo ekyo kiri mu byewunsewo ono yampa omusajja emabegaawo muvubuka muto mukatuliki naye ne woba ne miliyoni zimmeka muvuzi wa boda mukatuliki yonna gyoyagala ozitwala omuyita buisi noga ti owange jangu sente zino ziri miliyoni ttaano naye zitwaliika nga tolinamu naasonga azitwala bukolokolo n'azituusa nga tajjeeku wadde olwataano kafira era obwesigwa obwo bangi nga si basiraamu babukola bati bwebulina temubimanya ebyo bwegaba amazima ekyokubiri omubaka kyeyaweebwa yaweebwa maki mazima era bwe yali akoowoola abantu obusiraamu nga yabufunye bwasooka kukoma ku ye nze kyemmanyi obusiraamu bwe yabufuna bwasooka kukoma kwani kuye bumujulukukako ddi bumujulukukako nga Allah amugambye nti wa anzir ashirataka al aqrabin kwe kugenda nga abutegeezaako banne abookumpi era awo wetutandikire okufunira awalu man aslama min arrijali awalu man aslama min annisa awalu man aslama eyo gyetumanyi gwegwamanyi biwasoma ebirala naye nze ebyo byemmanyi era bwe buvaawo abalamukati kati n'abantu abalala babuulire n'abantu abalala bakole batya era kyava abakuŋŋaanya era bino empisa ze zebaali bamumanyiiko nga nzimanyibwa ku muntu omulala yababuuza nayoga nti araaitum law akhbartukum senga mbabuulidde anna fiyala aw khiyala nti ensolo bali kujja bali sofa zibakedde zaagala okubazinda munkakasa ne bamugamba ekitendo kye kyebamumanyiddeko ne bakivaayo nekati ma jarabna alaika kadhiba fe tukumanyi mu batalimba ekyokubiri kyeki wali wetwamulabira ebitendo bino byebyamweyolekako wetwamulabira nga bazimbye kaaba nga naye talinako mbazimbye kaaba muntu wa bulijjo muvubuka wa mumakka webamuyita wakati anayingira gyetuli mu mbabi sofa yajja okusala wani ateeka ejjinja kuki ku kaaba bwe yayingira bayogera bitendo bye bya bulijjo bya muntu radina bisadiqi al amin musajja oyo amanyiddwako amazima n'obuki
era ekyo kyekyamuweesa ebintu bibiri kyekyamuweesa nga bwewe yagala kulunda mbuzizo ye mulaala ali mu kitundu oyo owamazima atajja kamira mbuzi ku ttale temba nkola balaalo bamazima Muhammad obaani yandi mulondeseza embuzi ng'amanyi nti ala kulli hali ekyo kyekyamuweesa ekyo ekyamuweesa ekyokubiri kyemmanyi kyamuweesa okubeera nga empisa ezennungi ng'era omuntu omulala bwe yeyigomba empisa z'omuntu kyamwegombesa Kadija ng'afumbirwa omu yeegomba omuvubuka gwakozesezza mu bizinesi n'alaba amaki amazima ge era amazima ge ne galeetera bizinesi z'okubeera nga zikola zitya zibuuminga naye ono atali ku nsonga lwaki sikola ntya lwaki simwewangulira afaana mu lulyo lwaki fanali naye ava mu lulyo luwangira ndowooza efubuka lino kalyewangulire kalinewangulire Kadija tafumbirwangako nabbi wadde omusiraamu obusiraamu baafuna luvannyuma n'obwannabbi baafuna luvannyuma kyemmanyi era obusuubuzi bwabwe bwebwo obusuubuzi bwabwe bwajjiraawo ama omubaka sallallahu alaihi wasallam okubeera nga allah yamutonda ekiraalo ekyenjawulo kyeyalina mu mbeera ze ng'omuntu owa bulijjo n'abalala basobola okubeera nabyo allah yamutonda nga mubarak yamutonda nga wamuki wamukisa wamukisa embeera ze yabeerangamu zabeeranga mu ziyada wannama olaba bwe yatwalibwa omukyala gwe yayonkako Halima allah subhanahu wataala bibarakatihi mu mbeera eyo omuntu we wanjawulo allah subhanahu wataala embeera yawakala ekola etya nekyuka bwe yasuubulira eno embeera nekola etya nekyuka si muntu abeera mubarak tolaba isa bwe yagati wajaalani mubarakan ainama kuntu nze allah yanfuula wamuki naye ebyo byalabwanga nga bya bulijjo waliyo omuntu gwebaga nti omuntu oyo katonda yamuwa buli kyakwatako kikola kitya allah yamuwa buli kyakwatako kitambula abantu gye bali allah bafuula ab'omuki bafuula ab'omukisa naye ate ye engeri ey'enjawulo eya barakati yeyoleka nnyo oluvannyuma lwa nubuwatihi lw'obwannabbi bwe yakwatanga mu mmere n'eyinjiwala n'akola ate n'akola ate n'ebirala ntegerekese ebyoluvannyuma bya birala naye ebyemabega bya bulijjo simanyiiyo simanyiiyo okujjako ngaomubaka sallallahu alaihi wasallama kyemusomako waliyo ebintu biriŋŋanga bibiri byolina okwetegereza ekisooka omubaka sallallahu alaihi wasallama kaana mutahayiran omubaka ebbanga lyonna ng'asajjakudde ng'afuuse muntu mukulu olw'embeera eyali mu makka y'abantu okusinza ebitali allah yalinga mutahayiran yalinga tamanyi ng'alaba bino tebigwana naye ng'ate tamanyi kiki ekiteekeddwa okukola kutya okukolebwa kaana mutahayiran yali tamanyi yali tamanyi era nga yalinga yatahannasi yalinga yekweka ku bantu yalinganga yekweka ku bantu nebye bakolanga ebyalina ensonga eyandibadde ey'okubiri bye bakolanga ebyali byalekebwawo obuwufu mu makka obukadde obuwufu obukadde obwaba ahnaafu obusibuka ku Ibrahima ne Isimaila bwali bugenze busangukawo ne mu makka nga bantu si bibikyabya kyaliko kati mwalingamu abantu nga tebamanyi allah mu makka naye ng'ate tebasinza masanamu wabula bali awo ku nyoto ground kati omubaka sallallahu alaihi wasallam yalinganga yekwekako ku bantu be era eyo obubaka n'obusiraamu gye bumusanga gye yekwekanganga ng'ate tenkanya butya bwanoonya okumanyaani bwateekeddwa okumanya ani asinzibwa ddala byendaba mu bantu bange siri convinced nabyo kati allah subhanahu wataala wajadahu dallan wawajadaka dallan
ضالا عن الهدى لا يعرف من يعبد حقيقة. أن يأتيك الدوق سينزوا بابا سينزوا كيف يعبد أسينزوا آتيا أشتغد أن يأتيك الدوق سينزوا حقيقة بيدا بانك سبيا بيتوفو ومتو نامي نانك جبوم بيتا سينزا إيه كتي انتين بيا تزكا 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 تمالا زكوريا وبيلا ومتو مولي متحيير لا تسمي تغيرا نيادي نوتي كما كبيرا متحيير نوبيلا ngotwala effort so kunonyereza ekitufu kyekiruwa ekitufu kyekiruwa la a'rifu fi makkah simanyi yo mu makkah qabla bi'thati ar-rasul sallallahu alayhi wa sallam fi ahadihi mu murembe gwe muhammad simanyi mu man kana ala at-tauhid simanyi mu man kana ala at-tauhid abo wali muwe muri wali mumbulire من من الناس كان على التوحيد وخفي علي ما بال أرقم دار أرقم رجل أسلم على يد رسول الله كان بيتا له على الصفا إيه قالت يا رسول الله طيب كيف ينقون متبتو سنزا الله سبحانه وتعالى تو يمفينا كون يمفينا كون ورقة ابن النوفل مسجى مكرو مسجى مكرو ايالياين كتش عماني مويبيو ايبيا ايبي قواتقنا بالرسل والأنبياء هذا الناموس التي كان يأتي موسى وما كان على التوحيد وما كان على التوحيد تياريكو بسيرة إلانا إيا سيرة مكاكو محمد قلت إيه بابا جزيرا جون نكي مانيكون نكي ولي داكي يو كي نابان توابا أبا تيري ناكو نانجي نكو كيريزا بيو سيرا بيو يبي يمونا نامو كيريزا أسلم ورقة ما إبو نوفل مات على التوحيد مبا ياني karrahibu atala wa mulembe mulala si wa guno musosodoti wa mulembe gwa Musa oyo mulala yali mulembe ogwo gwa Musa nga yaarifu okuve mabega yeyeka mu mulembe gwa Musa oyo wala ara ba'sa sikira ba mubuzi bubwo nokugamba ati mbaka ya sallallahu alaihi wasallam tayari muki erawe wape muzibu okunonyereza arabika yazali bwana omutayirire mutayirire obutayirire bwo obudo obutali butayirire nsonga kya erawe wavane batekera watekawo bitali bitufu emiti ja janga jonna jivunamye gize wa nabbi yazali bwali yagati yazali bwana nabbi ebete batawanya hadi hiya alhaqiqa hatta yathbuta ghayru dhalik ولا يثبت الا بالنص الصحيح اجتاليه جو تكيتيكو تكيسوبرا كوبان كويميريراو اوكوجاو غو كيميريزاو نا بوجوريزي بوتي نا بوجوريزي بوتو امبكا صلى الله عليه وسلم بنبي بونا امبكا الله سبحانه وتعالى بنبي بونا الله سبحانه وتعالى بنبي بونا yashepinga nnyo empisa zaabwe nga tebannaba kufuuka ekyo kye baafuuka zireme kubeera zibereme kubeera oluvannyuma lw'okufuuka kye bagenda okufuuka kireme kubeera ekigenda okuboogezake mu ebyo ebyayita Allah kwekushepinga empisa zaabwe n'enneeyisa zaabwe olwokuba balina mu maaso kyebagenda okukola kutya kyebagenda okubeera kati wasanganga Allah akuuma empisa zaabwe zibeereze ezenyumiririzibwamu bagenda okufuna ekyo kye bafuna ku myaka ana nga sumua yaabwe ekibamanyiddwako mu bantu nga baga
naye era n'oluberebere nga tannaba bwatyo yabadde musajja mulungi n'oluberebere nga tannafuuka ebyo byafuuse yabadde musajja muki yabadde musajja mulungi fahuwa ad'a lidda'wa dhalika ad'a lidda'wa tekisinga okubeera ekyebbeeyi ey'okubeera nti abantu kibaleetera omangu okukkiriza kye baba babajjidde nabyo kwega baba teyeewuunyisiraga nti twamulaba twamulaba ng'alinako embeera ey'enjawulo bw'aba afaanaganye bw'atyo teyeewuunyisa akaliba akendo oluganda olutegeddeawo akaliba akaki okalebera ku mukonda abadde mukalabakalaba ebbanga lyona okuva nga muto abadde mukalabakalaba kati bw'olaba akoze nnyo obugagga bwe tebwewunyisa abadde musajja mukakalukanyo kufiira ddala nga muto ebirala ebyoebyoebyo byolaba kati ne allah okuteekateeka bannabbi bwe kwekyo kye balinaabeera mu maaso ne wansi eno yajjanga abakoze atya ng'abawa embeera eyenyumiririzibwamu abantu be bakola batya ne bawangaliramu naye nga bya bulijjo هذا وصلى اللهم على سيدنا محمد وآله وصحبه وسلم سبحانك اللهم وبحمدك أشهد أن لا إله إلا أنت أستغفرك وأتوب إليك متسابيدي توغالا نيوكو بيرانغا داروسو انو ساوا سات بيرانغا تجوكوزي تيا انو نانكا نياني nga tuba tumaliriza esaawa zino tubanga twagala kubanga tusaala naye